abaagalwa njagala kubabuulira ku nfubuka kwe bayita opiyo fe twali baavu naye opiyo yali mwavu nga n'omwavu amuyita mwavu okugeza opiyo empale ye yali nnene erabika yali ya kitaawe olw'okuba yali nnene ng'asibamu ekyayi sayidi eno basebo ne bannyaboobwe lwatuuka nga bagamba nti abalenzi ku kagwa nga basembera ng'awuba agamba nti get on your marks get set n'akuba akabaawo baali badduka mirundi mingi egy'okwetooloola ekisaawe bwe batoloola ekisaawe emirundi gyali 25 opiyo yabakulembera okuva ku mulundi ogusooka paka ku mulundi ogw'24 abaatuuka ku gw'24 akasana ne kakaalaamuka ne kayita mu kyayi ekyali kisibye empale n'ekutuka omusajja eyali aluba emikono ng'akulembedde yali akyayinza n'abaka empale ye sayidi ne sayidi eyali adduka n'atandika kutambula fe abawagizi ne tufa ne tumugamba nti tuzaale opiyo tukwegayiridde tempale odduke omusajja yayina empale ya kitaawe ng'erimu n'ekituli ddala yayina akabiko omulalu basebo ne bannyabo teyakalina yalemera empale ne twegayirira okutuusa okujula okuzirika naye oluvannyuma ennyo abavubuka badduka nga babulako katono nnyo okumutuuka omuwala omu kyeyava amugamba n'amugamba nti otusse opiyo tukuwagidde naye ku ssaawa eno otuvuddemu opiyo yatunula emabega agenda okulaba ng'ekivubuka kimubuzaako entanga 2 basebo ne bannyabo opiyo yamalirira teyatabuti mpale naye n'okugibuukamu n'agibuukamu oyinza okuteebereza ekyali ku kisaawe buli omu yenda yagwa eddalu enduulu n'efuuka enduulu bakama bange bwe twaddayo eka ne tugamba maama yatubuuza nti biki ebibaddeyo ne tumunyonyola bye mbanyumiriza ngezaako okubeera brief maama yatubuuza nti muyize ki mukituuse ku opiyo n'atugamba nti baana bange kino kibabeerera ekyokuyiga kye mutali erabira mu bulamu bw'ensi eno okubaako ky'ofuna olina okubaako ky'ota kubanga opiyo bwe yate empale yawangula n'abeera best athlete w'omwaka ne bamuwa basaliz n'asomera bwerere